Minisita w'ebyobulamu General Sir Cheng alangiridde nti eggwanga liguddemu omusujja gw'enkaka ogumanyiddwa ennyo nga Yellow Fever, era abantu basatu nga bonna basajja be bakafa mu disitulikiti y'e Buliisa ne Moyo, ate omulala omu nga mukyala wa myaka 38 akyafuna bujjanjabi mu ddwaliro ly'e Buliisa. Would like to inform the general public of the confirmation of an outbreak of Yellow Fever in Moyo District in West Nile Region and Buliisa District in Hoima Region. Omusujja guno kuyingira mu ggwanga kiteeberezebwa abavubuka babiri okuva mu South Sudan bayingira nagwo e Moyo omwaka ogwedde, era bonna bafudde, songa era omwami ne mukazi we nabo bava nagwo mu ggwanga lya DR Congo ne bagutuuse Buliisa. Omusajja w'emyaka 37 n'omukyala we nga wa myaka 38 nga bo barunda ente ate batunda amata mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo. Abantu naddala batambula okufuluma eggwanga balabuddwa okwegendereza okufuna ebicupuli bya kaadi ezibagema omusujja guno. Zino kaadi zaffe eza Ministry of Health n'ekitongole ky'ebyobulamu zirina serial number seal. Kati n'oba ogenda n'ofuna kaadi enchupule tekigenda okukuyamba, kubanga bw'ofuna obulwadde bugenda kukutta. Wabula eddagala erigema enkaka lya buseere nga dozi eri wakati w'emitwalo 8 to 10 okusinziira ku ddwaliro erikugemye. Ab'ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna bagamba obuseere bwali obuva ku kampuni ezirikola okulifulumya mu butono, kubanga omusujja guno tegumala galabika nga n'olwekyo tewaba nsonga lwaki balifulumya mu bungi. Tulina dozi ntini mu nsi yonna nga za kugema kino kirwadde kya Yellow Fever. Zino doze zintono serwachi bei eri waguru nnyo. Kyokka disitulikiti ezikoseddwa omusujja ogw'enkaka okugema kw'ekikungo okugenda kubaawo mu bbanga lya ssabbiiti 2 okuva kati, olwo abasigadde okwetaasa omusujja guno bajja kweteekamu ensimbi. Ministry y'ebyobulamu ekolagana wamu n'ekitongole ky'ebyobulamu ky'ensi yonna bajja kulaba nga waliwo enteekateeka y'okugema abantu mu disitulikiti zine ebbiri awabaluseeyo ekirwadde kya Yellow Fever. Omusujja gw'enkaka oba Yellow Fever guleetebwa akawuka akayitibwa Flavivirus akava ku nkima naye nga gusaasaanyizibwa nsiri. Ensiri singa eruma ku nkima efuna akawuka kano, olwo singa eruma omuntu aba agufunirawo. Singa ensiri emu eruma ku muntu afunye enkaka n'eruma n'oyo atalina, kitegeeza aba afunirawo omusujja guno. Omu ku bubonero kw'olabira enkaka mulimu okuluma omutwe, ennyingo, omusujja, omubiri n'amaaso okufuuka kyenvu ssaako okukankana n'obubonero obulala. Guno mulundi gwa 4 ng'omusujja gw'enkaka guzinda eggwanga. Mateeka ga nsi yonna omuntu okusala okuva mu nsi emu okudda mu ndala ateekeddwa okuba ng'amaze okugemebwa omusujja gwa Yellow Fever, era n'aweebwa ne kaadi eya kyenvu eraga nti ddala yagemeddwa. Omusujja ogulumbye Uganda gwavudde mu ggwanga erya South Sudan ne Democratic Republic of Congo. Oboolyawo ekyongera okulaga obunafu mu by'okwerinda ku nsalo n'obwetaavu obuliwo obw'okwongera okumyumyula. Carlton Scovia, Nakamya, BBS Telefina.